你好。Akati gola chwa liyo ya gara kwa liyo mkazi gola bie mieze hivini. Ati umundu wa kusabi sana umudia kuhana wa mwagala kutira nao. Na umwefunza. Umwefunza kubabu umwandi wa umwefunziza. Esekezari mwevi ungo. Kandu karamu na awe. Eva. Alali. Kakati. Bobo wakasange psika kari kakulachi. Kari katunda kutiki ya ngama waku. Kati ogambe checha kule meso kanjula. Kati meso kanjula. Njaka la kanjula na ikala kaketunda. Njaka la kumanya ketunda uvane da. Chembuze nsonge kuloze santi ketunda. Kumanga sibuli mtu wako lechironti yetunda. Santi ya ba. Kati kwepa njaka loko kia na koka tukezeni sana Nkafuna. Hewe tu urasa wenwe yechiro. Ikafuna rukaji kuteka bambire kana winka huzo kora mulimu chika ngangu kia kukumanya atele zori yanzi vila kwa nangamba antikara kaketu ndani inga jaga la kukanke mere kati waga nanzi nka kukakele weka waketu ndani kareke kati mchembuza oyaga nankabuze nti mkazi kwa wetu nda hai kwa chona lewa kweze kukubo na jiko na kwa kia simanyo wana kabuze mwini mkwe chona lava nese njaga la kumanya kakura mwini mchi sikila lae hali zoku waka yeo wakaya bala la tenja la kate nandi katera la kumanyi la kari kumzeka katera kugobira wa kate saa wendo kakobira baita obalita chiwenda chiwenda saa wendo kakobira chiwenda yo mbalita elaje kabira ne nimi sana kwa wateka ya mafara gava maraya iiii wachu mteka kechava ma na mkwangoma miundi inga hili hii kambuka angikatara kantuko na hei kecho kache ikantisa oyoyo semirundi ya juwe ya dara habili kwechiri ngoyoyo to muntu omu hahahaha atemu limbe mumbange hili etono ate nabili zinzo kuwa zisukamu. Zinzo kuwa zisukamu na mtu njaka kumanya. Kati kumuze ketu undo kite gira nawe vya basajio. Katu alange ya kuna agendo kore liya agendo tula munte vezo. Kati njaka wanya chitu ufungendo kare janga nchite kete. Kama ketu undanze nchivire mwa. Kati nga ite rinyachi. Na wakika chitu musawu. Iye kati ato musawu wacho ganti yetu nda. Kweta ite musawu vensa honga. Ntika akora ke dwaliro ye. Dwaliro ne likwa ne kanda mukoti. Ewa kwela kuizitu. Ewa kajia kukukua taruwe kalitaro. Kote kapa kumanya. Kwa hizo kata haba nagula ke wa muru. Kwa hizo wabari. Kino kapela pe wakwa nipata wako msahu wa akura manyo. Bozi, botiki yaliwa? Botiki yaliwa. Gwegwani? Ndesa to. Ngori ngari mbi linya. Kali. Anaki. Bana fewa itaba Axel Uganda Limited. Batu sako. Akadikana. Hello. Hello. How are you? Jeba liko nyawa. Kali nyawa. Kakati nze James. Nze James C. Na yeo wanzi jukira. Enewe naringa customer we busika. Na yeo la wikwavao. Naringa customer we nganzi jakao. Walinanga botike da. Kali waise oke akabanga. Kati mbade nanti. Wampako kusimione kali wajimpa da. Bade yambulako. Oli busy ngenge lijo damu ya ringali busy. Kati wadawa. Yali ya waka. Ebusika. Wanji.
kutwalirwa nanti nze ati nadda mu Kampala gye nkolera kati ayagala okulaba kakola ati mbayo anti ebisika tokyabeerawo basiki yali yamani wange nanti naye gwe tokyabeerawo kati ogeza tofumbirwanga bera wasisa wange kuwenda kati omuntu asobola okulabako waba ayagadde waba ayagadde osobola okubawaka osibaaka tokyakola kikyakola bambi kati lwaki tokyakola ate nga botiki ya mami olwaki tewadda eri ewe waka ano nzokola ebyewaka nokutakulana anti kati era tokola kati era byonna byebimu anyway kati tusobola mumitingamu anti nze lwakuba ote obudde mufuna kiro tusobola mumitingamu ekiro nga ddiwo onaabeera free kati wenkugamba enkya kati wenkugamba enkya anti ate nyinza okugamba ate oyo muganda wo tinyinza okukola appointment ate muganda wo n'akugaana okugira okujja ekiro ngamba ekiro ekitegeeza newe otasula waka talina tabu newe otasulayo talina tabu naye anti kati era wotambuleyo kitegeeza era wangi nedda asigambye nti nogenda sulayo naye kati tomanya kale tomanya kubanga manjala netutambulamuko netugendako mu clubs biki manya saawa ze tunadda saawa zenadda kakyogambudde omwenda ogw'ekiro kikyasobola okukkiriza muganda wabeerawo mbadde tesumbira ye mbadde sikakasakuba ngamba akola mubaala kati gwe engeri gy'omuwulidde omuwulidde otya alinga myayi si muyayi naye ekitegeeza tekalina muntu omu tino omuntu omuntu kyogaa buli muntu gwosinka nabo okwegenda kugira kuyoyota sobola okuyoyota kuba ejogerayo omuntu ekuleetera omuyoyota katukoze tutya tekalina musajja kitegera kuba kagambye nti nze esaawa zonna mbeera firie era woyagalire onsanga kuba ne muganda wange tasula kati njokkerera kiri kimu newandika gambye nti kanzije wa muganda wo nga wasulawo kabadde kasobola okususa ewa muganda waako katukole bweti nze nkukubidde paasi gwefuna essimu yakyaliwaawo okakubireko okagambe nti gwe wakakubidde emisana mu miitinge okagenda okutuuka nga gwe oliwo tukakasirawo kati gwe singa obadde osobola obadde oddamu nogakwata kubanga ekimanyi newandika gambye nti oliawa kabadde kajja kugamba kanimyezi kuba kalina ezaako ezikaleeta kati nze mbadde njagala kumanya bwe kaba kalina ezaako ezikaleeta okumanya nti mukitegeera kuba kati saawa eno kakuba kalibubi naye kaneti wakayikutuseeko kati obadde olina okagamba oba kajje mu kifo muoli kukata nali nkayiseeko
nga nina wendi nga nkaraze disinze ne kanku byanda kali mu kifo mwenyi nga nabawo ne bakubira ne bangamba we kali kati ze mamanyi obanga kumanyi byabo wala ne zira mu ne kapwine ne ndakakata ne kapuba na mu ne kanyamba kali kiku kanyamba de nyaka kumanya ye Saka parage ni kwa sendo bimanyo kya no teka kutete no kora rus kati ze kemba de nyaka kumanyambi Kati nze nkwadde gundi iyo kati kade kapagali gwe okubeyo ka ka meeting neto kaganti yegwe kwa bambi kaka no kazemu era kakuba ate budde mumpeddeko kale nze mali ya garantu ile so program ki tena ni sebe tama ku mukozi mali bye Enyongeza, eno enyongeza mtoka mbali yao, anyaku mnye mtima, love kuruma chie, kana chie. Eba nekutusi wako, akse uyikende